They were not part of the agreement because they were not there. Omulamuzi wa kkooti y'eddaala erisooka emityana Osaulo Paul asitukiddemu okutuuka ku ttaka eririko enkaayana wakati wa nannyini ttaka ssaako n'ab'ebibanja. Wabaddewo kajjojjojjoji w'ebibuuzo ng'omulamuzi abuuza nannyini ttaka Cecilia Lwanga ekimuviiriddeko okutamattama n'ebyo bulijjo by'ayogera mu kkooti. And the Chief Magistrate then said, if it has been inhabitable for many years, why do you want to roof it? Because it belongs to no one. And they got this mabadi from Ruwero, and they put it there. So it's in the picture, it's in the photo, submitted. Abatuze balumiriza nnyini ttaka okubaliisa akakanja n'okugaana obusuulu okuva lwe yagula ettaka lino mu 2014 kyokka ng'ebibanja kwe bali byali bya bajjajjaabwe. Tututte ebbanga ddene nga tubonaabona. Omukyala yajja n'agula ettaka lino kwe tulizaaliddwa 2012 kakati 2014 natandika okutubonyaabonya n'atutwala mu kkooti tuwa busuulu n'amugaana. Akozesa bya bugagga bye tukola ki bye tulina mwana wange n'alimu okusoma okugenda ku yunivasity. Oyo agala kukumba ku wantu waffe tukulidde gwe tubadde tukivulana ne byayoga tebitegerekeka n'agenda n'agamba nti wano tatumanyi owulira naye nga yagenda okujjawo okusengawo okupangisawo liizi ye ate nga kutwaliwo. Kansala w'ekitundu kino Walakira Kenneth asabye kkooti esala amazima n'obwenkanya kubasibiddwa emirundi egiwerako. Ekyo tubadde tusabiriye ebbanga bamaze emyaka 8 mu kkooti n'omulamuzi bw'abazze najja alambula ebibanja ku kibanja. Tusaba kkooti efuna obwenkanya abantu basigale ku bibanja byabwe ffe ng'abakulembeze kyetufa. Zibadulugunyizibwa ku bibanja byabwe ebbanga ddene ffe ng'abakulembeze tusibiddwa olw'okuba nga batula bantu abo tuli ku sayidi y'abantu. Tusibiddwa olwaleero n'akasibwa emirundi egisukka 8 naye nga tebansiba nti obanzibye ne bansiba olw'okuba ndi ku sayidi y'abantu. Munnamateeka w'ab'ebibanja Musa Nakweria agambye nti omulamuzi kazze mu kifo kino enamusetuuse ku nnyoge anti abantu baakufuna obwenkanya. Muzungu gye tuyita Chief Magistrate Court y'emityana etula emityana eze mulambaalo okulambula ettaka. Mu mateeka bakiyita locus visit. Waliyo practice directions oyo engobera kkooti zeyina okola nga tenabagoba kusala musango gwa ttaka erina okujja neeraba ettaka terina kuwiiza abajulizi bokka mu kkooti nesala omusango erina okusala omusango nejja neeraba so eze neeraba naye mukyerabiddeko nga Cecilia agamba abantu abali ku ludda lwa right lwa dio tabalinaako omusango ate ngebyasinga okwabira. Cecilia Lwanga ne munnamateeka we baganye okubaako kye boogera wabula ng'ensonga z'ettaka mu disitulikiti y'emityana ye baana baliwo ng'abantu basula ku maggwa olw'abagagga abeefunyiridde okubagoba ku bibanja byabwe. You're coming for them. Yeah, I'm coming for them.